Ochala bo kwanjula nembaga. Nachi golonze yo mubanji ngo je ko bulunji bwe. Bishi byo. She's caring and development. Anga seko chiru. Chango bela naye. Chango bela. Ebintu bitamba. Mula. Wabale kubela wa mukisa kama ye mlezi wa. Lwachi na wa mukiriza no mulezi. Kwali mucha bulunji wato so leto mulala. Lwachi. Ayimirira ku kigambo cye. Iki mugambe mugambo yimirira. Babale kuyimirira ku kigambo cye. Ko na kuretwa sinka nate wanga babinji wanga kimunjagala ko asa ero kitukiriza. Babale kunjagala Fred. Fred ni watima musimu. Musimu wateka mulinya Fred kwa aliweddala. Semeita Fred. Semeita lili. It's my soulmate. Hayi machiko yagala muweleza mpaka. Madenga mwegeza. Njagala yoka na akaimba karemba. Akalilo. Akalilo. Amaisiri muimbi mulungi. Nenge ndafuna muimbi anyameka akamunyimbirire. Kusabe bakaita akalilo. Akalilo akarema na makula. Akaledia. Seba ategwa. Banangi. Nza akayimba akange kendowoleza majo kalutalo kagamba omukwano gwa gonsitula omukwano gwa gonsitula ndi mubanga ndingapungulu era yinza kamwana weluwe kiwogozi owakoyo Bantu bannange mbaleke bannange twagala okwebaza bonna abatubeereddewo okuva lwe twatandika ekintu kino abekikyusa bonna nga tetusosoddeemu oba ani oba ani mwebale tubeererawo njagala okwebaza famiri yange naddala anko wange mwebaza okunkuza era nantuusa kwasinga bade teyankuza bulungi sanditusse ku bino byonna sandirese lulenzi omwami Joshua Lubega ewo bulenzi nkwebaza nnyo taata byonna byonkoledde ne taata wange omwami James Gaweera wamu ne maama wange bamaama bange mwenna njagala okubeebaza mwebale kumbeererawo mwebale kunjagala nebaza emikwano gyange nebaza basawo bannange mwenna bwe tukola omulimu mukama yababansasolira bannange tolina abantu bangi nze simanyina kumanya naye ekyamazima bansasudde bantu b'ekikyusa mwenna mwebale nyabaze n'abataze kubanga mubadde bangi naye ku lw'omuwendo gwe bansaba penyiziza bansonyiwe kubanga bambeereddewo bambeereddewo ekyamazima simanyi gwe mmenya ne gwendeka naye ne muzeeyi wange atasobodde kubeerawo nga mulwadde naye byonna byankoledde naye yeebale nnyo kyamazima sisobola kwerabirako nalibuse kitoolekolobat mp abadde n'ebintu bingi naye buli kaseera nga ntekingako nga ndaba abannange betukola emirimu egy'enjawulo abalimi b'ennaanaasi mukinkoledde ebale nnyo mwebalire ddala amasomero gonna genkulembera kubanga nze nkulira private schools zonna eziwerera ddala nga mukikumi plus ne mumbeereddewo thank you so much nange mbakakasa nja kubabeerawo nga sinaba tuka kwekyo siraba kwebaza namukasadija mukwano gwange sigasiye asaasali bado na Delta TV naye nabalaba ate nembasima shamutawa webale nawe kujja nokkiriza mukwano tulaba ku Delta TV tikole omugole omwami alina abantu ab'enjawulo be yeebaza naye n'agamba omukyalo oli especially nemugamba omukyalo oyo aliwa nagamba oli ne bamuleeta yono wano anyumye nnyo omukyala mwanvu agumidde ate nga mukyala musanyufu si bwetya ndo nyabo mulonzi mukwano wasibi otya ndo nyabo amanya gaffe amanya nza namaganda Harriet Msaudundu lwaki omugole omwami agambye tukujjeyo omugole omwami mukwano gwaffe nnyo era tulina ekibiina kye tulimu nga yekyamaani
nze sekuritari we naye kale tuli ba mukwano nnyo n'omugolo omwami oyo era atuyamba bingi nnyo era n'omukolo guno tubadde wamu nnyo naye baba beesigamako okubeza w'amaka gaabwe obulungi tubabeesigamako okwesigangana obukakamu n'okwewa ekitiibwa mu maka gaabwe n'omukyala okubanga awa omwami w'ekitiibwa kyekisinga obukulu kulwanga ali endala mukezamumala kwata omuwe enkoko kwata omuwe akati naawe mutabani beera mukujjukujju bwe bakuwanga okwasa banno owe enkoko Fredi yatikula ku majjo mpola mpola namala era bwe yamalirisa yamukwatako mu nsingo baneera bakeya kale katuwulirize kano katulina meseji ya majjo ate naffe tumusiimye kalimu ebibala atokimanyi ebyetusawo kati byetaddemu byonna bigenda kuza obulamu njagala obutemu obwetembe buzeyewaka obanga okukola nga sinajja olyeko kinene bakiyita saawo eba 12 bituke ku 12 naye njagala buli akalimi kana akampi bwe kanasoma nga wano waggulu ng'omanya nti ewange kukuba era olwo n'otunulabako nga katandikusembera kinganawe otandikusemberera omutima gwe
mukwano tugamba nti programu yaffe esawa esooka bwetyo bwewedde naye nga bwe nagambye nti omugagga Nyanzi Fred omukyala teyakomye kubeera ng'atwala award gye yamuwadde ate yamuwadde n'abawadde n'ente ttaano bannange mukakyo kano ogaba ente ttaano oyo n'omukyala abeera wanjawulo era yabeeredde ddala nga mukyala wa mukisa tugenda mbulango nyogolokamba nti nkoledde wano ku Interior Center enateete gyosa okubeera ng'ate eddiiro lyo oliwa kye bayita facelift fulumya ku ntebe lekera wezitwala mbu bazikubirire bazikubirire wadde emmese yalumyeyo n'okubirira nti abaana bazifuseemu n'okubirira zifulumye ofune entebe mpya n'abaana bajja kutyo zirinyalinyamu wamu n'ozizanyirazanyiramu ng'ojja wano ku Interior Center enateete opposite Nguvu Njovu Estate Developers gye balinnyo baguza ttaka ku kibanja mpola Charitas Bairoli enyambaza agomesa eno tulina gomesa abagole gowns changing dresses omukolo gwonna bebi ogutukwasa ne tugukolerako ate nga tusomesa abaana enviiri tutandikira ku 10,000 tulina dene boarding era nga munnanga abaana baffe tubafunira emirimu kati kene mulango bwe tukomawo tugenda ffenna ebbombo kuminamwenda. Okyalaba okwanjula n'embaga